kya abalabi ba channel no Florida Uganda mwe bali kubera ko mwe bali subscribing ambi mbasaba nera mwe yongere maso mu sharinge ko nabantu abalala baje basubscribing yamba tumide ko mwenna mu bitibya musobola kugamba ono nono noli na yinga bwe muchimani nera nkomyewo nera nkomyewo mulundi omulala olowoza nokuruno okuletedde ki olowoza ani ali wano Zawana yesuwa ina kumaya kufanga langi kenyini njini ya mpade sanyu nga mutu useko goma hibwe mutu kako ngeri jenfana na jentu na neko zabu li chavalonji na chavavi katini mwuza kulete dani omu nene mwa nene omuba omubati omuba mu industry ya Uganda movies bye muitebi na Uganda e filmu za feza wanu omu nene mwa nene wakabi ayayani lwensi yona kulete dorwalero era mwenna bagambe mwekumire kweno chano ngenda kubaletera buli muzanyi gwe wali olowoozezaako gwe wali oyagadde oyagala kulaba ani goyagala okulaba just comment wansi nti no fulonja agala otuletera ono omuzanyi tewaliwo omuzanyi agenda kunnemerera ekyo nkibasuubiza maaso ga kamera kati mu kiseera kino kamba njulira omugenyi waffe kamba njulira omuzanyi waffe kamba njulira omunene wammwe omwagalwa wammwe mumwagalanga senti mwe bale kuwagira film industry mwe bale kuwagala bina Uganda mwe yongere maso mu subscribing mwe yongere maso mwagala abazanyi bamwe banaye mu batiji se twagale kino ekintu ekyaffe ndi muna Uganda okitegeera tuina kuwagira wano waffe Uganda yes katika mbaletero mgenyi kambaletero omuntu wammwe so what signs of kulaba gali nya kinga na ngoli ocha se yawo Industry kubetia COVID ya baisi zaatia Gama zima Niso kede kuchiku yoko mpade yungu Industry kubetia Industry Yo tamula na amanyi kwa baba yete kikira Yes sir Nae mamu Wata wajete kikira Kampani ya soka nojumuza nukantia Mujire muimili demu, tunatandi kate mnangenga. Tufunyewe kungiri indala waka sera sika gundi. Echitegeza COVID ya bakoseza? Atenyo. Eh? Atenyo. COVID. COVID bana echa koze industry chomu kama kaya ino kutusazi. Tumanyi na kumanya. Bana isaka weyandu dile kubalabi baya chano ya fe, ya Florida, Uganda, obabuli da maniago, tugende masi. Nii. Singo kwa wale baby na Uganda. Bamanyi amanyi nyiru akuba nti ate abasi n'abalala era abatali abamuno mu Buganda abera bo bamanyi nga jajja naye nga amanyi anje Kasirye Johnbosco gwe bamanyi nga jajja omukigwa naye ebintu ebidala ddala oli jajja obeerako mandwa kiki oba ozanya bizanya munnange amazima gugali nti ebintu bino mbiri kati. Ey. Nabe mukubizanya ne mbibeera. Wajiyite emizimu gye wamwe kati ne gikwambala kati oli jajja ky'ogamba tudde na jajja. Tejijja kati ne girinnya essaawa zino nga tukyakola gisooke girindeko. Naye bannange nga bwe bali kikwasaganya. Bannange industry ekwenyumirizaamu nnyo. Bannange oyagaddwa abantu oyagaddwa ensi. Neyanjiza mwe bali kusiima. Yes. Naye nga amazima gali nti mwe abalebye bina Uganda. Ngana fe twafayo kubanga tubaweereza atujja kubawa nnyo jedinako mu kubiza nnya n'okubiteeka ku Florida Uganda jirabe nnyo ate o subscribing bambi subscribing nkwegayiridde ne ka share ba sharing atino ku sharing temwera bila muulidde siragira mutesa nga yumanya byanga sibya kola ki sibya kudumira